twogera naye tewaliwo kikyukawo. So obutambi ngenda kubuta na receiving lwa mukaaga nengamba wayi kanjogereko ne Shalom kubanga Shalom muntu w'abantu. Nengamba obutambi asijja kubuta nekyayike kiganye era bwe lusukola okutaano Shalom nga tonnayogera nange nga totunnamaliriza obutambi munzikirize mbute. Baani abaagala okulaba ku butambi bwa Shalom 256 osegeera mubereredde ku Lwokutaano singa Shalom zituuka ssaawa 10 nga tetumaliriza obutambi ngenda kubuta. Inga muli ne kasuku obutambi ngenda kubuta obutasukka Lwakutaano mba temulina kye mukozeewo. Ngenda butera bana Uganda babulabe. Shalom kati kujja kuddaawo obutambi bw'obuseegu bukola ssente. Oli wagwa ku ssimu yo n'abweweereza manya nti owedde. Ekisooka oyinza okuba nga wabikola bye wakola ne munno n'osuubira nti tebigenda kumanyika naye oba wabikola ne mubyekola ne mubyesevinga mu masimu manya nti anytime ojja gakaaba oba ojja kuswala. Kale sa vidiyo etambula bw'eti neeteebwa manya kiwedde. Kale abasajja abakulu nabeera nga bali mu butambi bw'obuseegu byampuna ate byewuunyisa. Shalom 256 Shalom 256 Kaweesi ne Kasuku mukatambi k'obuseegu kyewuunyisa ate nga kye kituufu. Anytime mu bulinde wojja kubeera nga bufuluma. Mwana mulenzi ono nga bw'omuwulidde bw'ayogeddeko awo mu kutandika alaze nti obutambi bw'obuseegu akola ki nga bulina anytime afuluma. Ayagala ssente oba okitegeera. So bw'abanga ayagala ssente kitegeeza oba tebazimuwadde ajja kubanga akuta naye ne baba bamuwadde ssente era ajja kukuta. Bingi nnyo nno biri buli wamu kyenyinza okugamba kubanga bw'obadde otunudde bangi ne especially ku TikTok mulimu abavubuka abasiba emirimu gyabwe basiba mukolakola bu video eyo gye bekwatira bu video bw'obuseegu. Oyo olukwata ku ssimu yo nga akakwata nga akaweereza mutaba ssente bwe ziti ngenda kata. So mwegenjereze mubikole nga tebiri ku ssimu. Anti gundi yabagamba Mega 256 nti mbwesimati mwekwata video tubikole naye tetwekwata ki video. So mubikole mba wabikola naye video ereme kubeera ng'ebeera mukujja tambisa mutobera bulungi nkwagala nnyo.